Esooka ekitabo kya Yokaana ebbaluwa ey'okubiri ebbaluwa esooka essula ya 2 olunya olwa 15 nti no temwagalanga nsi naye ate omulembe guno gwe tulimu ensi nnyingi ate n'abaagala ensi bangi katuwa Katonda ekitiibwa kitaawe nkusaamu ekitiibwa jangu munnange otuyigiriza otunungamye tubikkulira otutegeeze okusukulumawo kubanga era gwe munnaffe okusaamu ekitiibwa kyonna kyonna kitwale mu linnya lya Yesu Kristo Mukama agambye nti temwagalanga nsi naye ng'ate ensi nnyingi abantu bambala nsi enviiri bazikoze mu mulembe gwa nsi feesi yaabwe bagikozeemu ebintu bya nsi bulawuzi ajambala mu ngeri ya nsi sikaati ajambadde mu siriiti mu buminimini mu ngeri ya nsi abalenzi bonna bakoze enviiri mu ngeri ya nsi kati ensi nnyingi kati ekitegeeza eno Krisimansi ogenda kukola otya wadde mukyala ono muka musajja naye ayambadde ng'ensi kubanga edda muk'omusajja yeyambalanga ekisaana n'abika kubanga takyalina yafuna naye era ayambadde olugoye lwenga obwensi oli mukyala wabbeyi oli wansi oli mukyala musumba oli wansi mukadde w'ekkanisa naye ng'eri gy'oyambaddemu eringa ey'ensi agambye temwagalanga nsi tuli ku mawulire olunaku lwaleero ku mpewo zino nga tubanyonyola nga bayibuli yeegambye nti temwagalanga nsi naye sekukulu eno ogenda kugimalako otya ogimalako mu ngeri ez'ensi mu ngeri etya awo nga tonnagenda nnyo ku sekukulu ensi eno atuwuliriza twongere omutemeratemera ekigambo ensi Yokaana bw'abuulira enjiri agamba nti toyagalanga nsi amugamba nti toyagala ki toyagala kunywa mwenge toyagala ekigambo ekyensi alinganga abikkiddemu ebintu ebiralalala weewaawo katusome nti 15 temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi kati waliwo ebiri mu nsi kati ennaku zino ebiri mu nsi kyeki aba ebiri mu nsi ennaku zino bambala batya bafaanana batya omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuli mu ye kati bwe nkusangako obubonero bw'omutwe gwo nga omutwe gwonna ogusaze enkuubo eno emabega walakaseeyo muno otaddemu enkuubo wano wakati tokubya enviiri eyo si nsi kubanga bayibuli egamba nti oli kabona ggwanga ddonde kika kitukuvu baana banvuma eyo si nsi agamba bati ku lunya olwa 16 bwetunulako kubanga buli ekiri mu nsi n'okwegomba kw'omubiri n'okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza okw'obulamu okutaliimu tebiva eri kitaffe naye biva eri ensi kugamba bw'ateeka akakuubo mu nviiri n'alaba nga yaaliwo okwo okwegomba okwo n'okwegulumiza n'agamba nti ebyo tebiva eri kitaffe kubanga kitaffe agamba nti oli kabona oli ggwanga ddonde oli kika kitukuvu oli mwana wa nvuma naye tugenza okutunuulira bwe tuti oba ku mpapula z'amawulire ng'oyambadde ensi ng'ensi yonna omyansako bumyansa agambye nti nno wuliriza ku lunya olwa 15 temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuli mu ye kubanga buli ekiri mu nsi n'okwegomba kw'omubiri n'okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza ebyobulamu bino okwegomba kw'omubiri tebiva eri kitaffe naye biva eri ensi olwa 17 era ensi eggwawo n'okwegomba kwayo naye akola Katonda byeyagala abeerera emirembe gyonna sekukulu egenda kuggwako etya weeteeseteese kugimaliriza oti waliwo omuntu omu ayinza okubeera awaka nga yali ayambadde ensi n'agenda mu kibuga ng'alwa mu nsi bw'atuuka ku kyaki n'ayambala kyaki
bw'aba nga tali ku kyaki ayambala nsi naye bw'agenda ku kyaki n'ayambala kyaki eraga nti ezo za kyaki ezo za mukatale ezo za kino akubanga agambye wano tusomeko mu Isaaya bawala ba Sayuuni balina amalala otyo bawala ba Sayuuni gendako mu Isaaya olina ku bayibuli awo atuwuliriza twegattiddwako munaffe Nanteza Rose agenda kutusomera bayibuli awo mu Isaaya essula oba yakusatu tulabe naga nti bawala ba Sayuuni bano balina amalala kati amalala gagenda kuvaayo ku Ssekukkulu 3:16 era nate Mukama yayogera nti kubanga abawala ba Sayuuni balina amalala era batambula nga balalambaza ensingo era nga balina amaaso ag'obukaba wakategedako eyo ensi owulidde ki eyo yeki yensi agatemwagala nsi era nate Mukama ayogera ku bawala ba Sayuuni nga balina amalala ate amalala ge gasuuza sitaani amalala ekyawanuza ono sitaafi munaffe malala ne gamusuula kwegamba omuntu agenda n'agula engatto gye yalabye ku TV ne kasikaati kali ke yalabye ku TV n'ayita mandu ng'alaba yagulumidde okubasinga ate nga ye tamanyi nti waliwo enjawulo ey'oli akambadde naye wabaawo enjawulo oli akambadde wansi ate gwe oli mulokole ate nawe n'oyambala ensi kati enjawulo nebula soma omasoma soma abawala ba Sayuuni Isaaya essula 3:16 era nate Mukama yayogera nti kubanga abawala ba Sayuuni balina amalala era batambula nga balalambaza ensingo era nga balina amaaso ag'obukaba nga batambula era nga bakumba bwe bagenda bo bali mu kuba batambula nga naye n'amalala gabwe batambula nabo n'obukaba bwabwe batambula nabo somo 17 bibadde terunaggwanga era nga bavuza ebigere byabwe Mukama kyaliva alwaza ekikakampa obwezinge bw'omutwe gw'abawala ba Sayuuni Mukama n'abikkula ku nsonyi zaabwe 18 ku lunaku olwo Mukama alijjako obuyonjo bw'amasamba gaabwe n'enkunduulu zaabwe n'ebifaanana ng'emyezi 19 n'emijugo n'emisagga n'engoye ez'oku maaso ebiremba n'obudangadi n'enneebajjo n'obucupa obwakaloosa n'ensiriba empeta n'empeta ez'omu nnyindo engoye ez'amalala n'eminagiro n'essuuka n'ensawo engoye ez'amabala n'eminagiro n'essuuka n'ensawo endabirwamu n'ebbafuta n'ebiremba n'ezibika ku mitwe omukyala nga tasuula ndabirwamu wano bagaye bali kimujjako okiraba ekintu ekyo obuyonjo bwabwe bwonna asobola okubujjawo tuzeeyo olw'abiri katulabe awo olulituuka awali ebyakaloosa walibaawo ekivundu n'awali olwebajjo mugwa n'awali enviiri ensunsula obulungi kiwalaata ekyomukazi n'awali era nize mpita omukambala nesangamu abakazi abalina ebiwalaata n'awali ekizibaawo kwesiba bibukutu awali obuyonjo kwokebwa ogwo omuliro gulinde kugira ki kwokebwa tuzeeyo mu Yokaana temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi ogenda n'otunuulira ebiri mu nsi ebiri ku mativi ebiri mu makakonsandi kati buli patepate buli kapatepate kayita kano n'otunula ku tivi nga waliwo abali mu nsi nga bo basazewo kwambala bwereere bayimba yensi
tuyisaawo ku Kivulu e Lugogo yensi nga bayingira olengera abaana abawala abayingira nobayona agenda wa eyo yensi bw'aba asazeewo okwambala nekyayambadde kikusobera nti kati gweoyambadde ennaku zino ne bambala oba babuyita batya obugoye nga buyitiramu ddala ku mubiri nomugali kakati wayambadde ddala gwayambadde temwagalanga Ssekukkulu ogimazeeko otya ogenda kugimalako ng'oli bwereere ogenda kugimalako ng'erinnya lya Mukama livumiddwa Ssekukkulu yo ogimazeeko otya tugenda ku Ssekukkulu naye ogenda kuyingira otya mu miryango gy'Essekukkulu mwena bampuliriza emiryango gy'Essekukkulu giguddwawo naye kati oyingidde otya enyingira gy'oyingira mu miryango gy'Essekukkulu emiryango gy'omwana emiryango gy'amazaalibwa emiryango gyaki Ssekukkulu omwana yazaalibwa yakugamba kuyita bwereere yakugamba kuwola katamutwego yakugamba enviiri zonna ebisambi byonna embuto zonna amabeere gonna yakugamba atya temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi era omuntu yenna bwa omanye emmaliriza ya Ssekukkulu yenzibu amaliriza anywedde omwenge amaliriza alimbye agenda okukeera enkya ng'olunaku lukedde luno nga lwavuddewo nga yezuula yanywedde omwenge anti oli ye munne yamugaijja tugendeko awutu ate awutu bonna yasanze bataddewo omwenge naga nti kanyweko olwolumu Mukama nansonyi omwami we yamuga nti tujja tugende omukwano gwe gyamuga nti tujja tugende naye nga gye bamutwala eriyoko ku mwenge ekifaananyi ekyo akapate konna kootuddemu konna kajjudde omwenge awo wennyini wootudde temwagalanga nsi awo nno ninawo ekibuuzo oyogedde ku kigambo nti Mukama anansonyiwa nja kwenenya ninawo ekibuuzo abantu omuntu bw'agenderera okukola ekintu kati ng'oyo nagamba nti ku lwa mikwano gyange kanyweyo ku mwenge nja kwenenya Mukama ansonyiwe ekintu ekyo kiyinza okulokola omuntu ekigambo ekyo ng'okikoze okigenderedde Mukama akusonyi obusonyi negamba nja kwenenya Mukama ajja kunsonyiwa n'ayenda naye nasoma ekyawandikwa wano mu Yokaana nti ekibi bwe bujeemu ekibi bwe bujeemu kubanga oba okimanyi nti kibi n'ojeema n'okikola ekibi bwe bujeemu tubadde tuli ku ntino emmaliriza y'omwaka ekututte mu nsi oyambadde ng'ensi olimbye kubanga bw'otolimbye tojja kufuna gyakukubeezaawo olimbye bw'otolimba olwali tojja kufuna byakukubeezaawo ate nga ne Mukama yabadde amutega amukwase okulaba nga naye bamukwasa oluwuuza otya ensi eno engeri gy'ogirimu ensi gy'ogyambadde ensi gy'otambuddemu ensi gy'okozemu emmaliriza ye y'omwaka ng'ensi ekusutudde naye agaye temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi kubanga ensi eggwawo n'okwegomba kwayo bino bya kiseera bya lunaku lumu oluganda ntwalidde ala okwebaza mwaka mulamba obadde obuulira enjiri okoze bulungi mwaka mulamba obadde osiiba okoze bulungi mwaka mulamba obadde owerimu ebyokumi okoze bulungi mwaka mulamba obadde nga okola kyonna kisoboka olw'erinnya lya Mukama waffe kati olwaleero ku nkomerero y'olunaku noga nti naye olwaleero lwokka olwo omwezi guno gwokka olugendo lwonna lwotambudde omwaka omulamba guno omwezi gwakwenda buli muntu ateeka okwenda guno omwezi gwabalimba oteeka okulimba obeerewo ku lunaku olukulu guno omwezi bannange gwakufa bata bannaabo olw'ensonga alimba ayenda atta abba ababbi bagenda okubba bannaange babba bafune be banaabeerawo naye temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi era omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekulina tubadde tulowooza atuwuliriza oli ku Family Radio 105.3 puroguramu okuzibwa obujja
tubadde tulowooza nti singa nze ndaba akaviiri ku TV neŋŋamba nti kaviiri ako kanyumidde nange nenkasala eyo mba sireese sitayiro mpya oba sigwe mulembe bwe gutambula. naye babiri ga ndi baweereza omwoyo omubeezi anaabaluŋŋamyanga ensi bwe talitegeera bw'obeera ne malayika awo akoga nti ekyo kireke. nze nasoma wano ekyawandika nti nno abakyala mwambalenga ebisaana abakyala twambalenga ebisaana kubanga buli ekiri mu nsi n'okwegomba kw'omubiri n'okwegomba kw'amaaso amaaso gonna gatunuulira ebiri mu nsi ne byegomba omubiri gwo gwonna gutunuulira ebiri mu nsi byonna n'oyagala okubyetteekako naye oli kabona oli ggwanga ddonde oli kika kitukuvu kubanga buli ekiri mu nsi n'okwegomba kwayo n'okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza okw'obulamu okutaliimu tebiva eri kitaffe naye biva eri ensi. ebyo byonna by'olabye ku tivi by'owulidde ebikuwangudde ebimalawo katonda mu bulamu bwo ebitwala obutukuvu mu bulamu bwo biva eri ensi biva eri ensi naye ensi eno eggwawo. tusomye ekyawandiikibwa olwaleero tukijjeyo mu Ebbulaniya nga Musa asinga okwagala okukolebwa obubi n'abantu ba Katonda okusinga okwesiima okw'ekibi okuggwawo amangu. tusome Ebbulaniya mama nsomera mu Ebbulaniya Ebbulaniya 11:25 paka nve ku 24. olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwa omwana wa muwala Falaawo ng'asinga okwagala okukolebwanga obubi awamu n'abantu ba Katonda okukira okubanga n'okwesiima okw'ekibi okuggwawo amangu. olaba okwesiima okw'ekibi ate kuggwawo maki amangu. Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwa omwana wa muwala wa Falaawo naye ng'ebiri ewa Falaawo ebyobwakabaka ebiri ewa Falaawo emmere enyambala amazina ebinga byonna bya bwakabaka bwa Falaawo. Musa n'aga nti ekooti sijja kubikkiriza ebya Falaawo sijja kubikkiriza. Musa bwe yakula waliwo okula mukama waffe n'oga nedda kino kyansi sijja nkitadde. waliwo omusajja omamuyita Daniel yagambye nze nja kulya ebijanjalo sijja kulya emmere ya kabaka bannaaye naga nja kulya ebijanjalo byokka sijja kusobola mmere ya kabaka. naye bwe tusoma Musa ono mama soma Musa otuzimbeko Musa. Ab'Ebbulaniya essula 11 olunyiriri lwa 24. olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwanga omwana wa muwala wa Falaawo ng'asinga okwagala okukolebwanga obubi awamu n'abantu ba Katonda okukira okubanga n'okwesiima okw'ekibi okuggwawo amangu. yeesiimira mu kibi ayagala mu kibi naye tegeera nga biggwawo mangu bya kiseera. weeyongera okusoma wansi awo 26 ng'alowooza ekivume kya Kristo okuba obugagga obusinga ebintu by'emisiri kubanga yeekaliriza empeerere. ng'alowooza ekivume kya Kristo era oli bwakutunako ng'oli mu Kristo guno mwezi Mukama nakutunako ng'oli mu Kristo alaba ekivume ekiwedde emere naga nti ate ono yafa. owulira yafa eri ensi ng'era mu butuufu tulina okufa eri ensi ng'alowooza ekivume kya Kristo. tuzimbe nantaza weewaawo Family Radio kwoli program okuzibwa obujja dakiika ziizo nga 26 ziise kusaba 11 katugende maaso. agambye nti olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana nze kitegeeza nti bwe yali ng'akyali muto yali tannaba kwezuula yali akyayitibwa muwala wa Falaawo naye amala okutuuka ku ddala ery'obukulu n'agaana edda nze nedda siri mwana wa muwala wa Falaawo. kati waliwo okutuuka ku ddaala nga musoma wagamba ery'obukulu ne twawula eby'omuwendo okubijja mu bitagasa kama kino kya sitaani kino kya Katonda kankole kino kya sitaani sijja kukikola. naye bulijjo omwana omuto buli kijja
oba kagirita oba kaki akwata bukwasi ng'ateeka mu nsawo. Kati n'eno ensi gye twagala ebanga akagirita weewaawo birabikanga ebirungi gye tuli, naye ate ng'eringanga ejjirita egenda okutusala, kubanga ekusala ku nkomerero ne tuviiramu awo nga tulokosa emyaka mingi, naye ate enkomerero ne tugenda mu geyeena. Lwaki? Twagadde ensi. Bayibuli egamba nti temwagalanga nsi nga kiri ekyawandiikibwa, era agambe nti kubanga yagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye. Etegeeza nti bwe ŋŋamba nti njagala Katonda naye nga sikola bintu ebirabika nti omuntu oyo ayagala kati si kyakwogerera bwogerezi nti nze njagala Katonda, waliwo kyennina okukola ekiraga nti omuntu oyo ayagala Katonda. Kati bwe nyambala ng'ensi, bwe njogera ng'ensi, bwe nkola ng'ensi, bwe nyenda ng'ensi, kitegeeza okwagala kwa Katonda tekuli mu nze. Naye ate bulijjo omanye omubiri guno gulwana nnyo n'omwoyo, birwana kino okwegomba kuno okujja n'olaba kino. Kati omwoyo guno we guba munafu guwangulwa, naye omwoyo guno we gutuuka ku ddala erikula, kino sijja kukikola. Omwoyo guno we gwambazibwa amaanyi gusobola okuwangula kino eky'omubiri kye guleese, naye omwoyo we guba munafu buli kijja guwangula. Kati nekyo tunakyo tubeere nga tukyekaliriza, kubanga buli kijja bwe kiba nga ng'omanya sinabakula. Agambe nti omuntu kubanga buli ekiri mu nsi okwegomba kw'omubiri, mubiri gwe gutuleetera ekyo, buli we guyimuka ne gujagalala nga gukombooza ekirala. Oluusi kiyinza okuba nga nali sikikola ng'omwoyo gwange gw'amaanyi, naye bwe gwakka bwe guti noka n'ekyali kyekimpangulo oba bulimba nga nze sirimba, nze okulimba kwa sitange. Kati omwoyo guno we gukendeera amaanyi nga ne gagenda nga gava, tekwanga okulimba okufudde ng'ekyawa bulijjo, ako kabi na katono. Naye ng'ajjukira nti okwo kwegomba kwa mu nsi era kuggwaawo, ate enkomerero yako geyeena. Omanyi sitaani ayinza okuseetinga akantu nati akalimbe Christmas eno afune ssente. Kati bw'olimba bw'oti n'amafuta gonna ne gayiika, eri n'agenda n'akuloopa oyo wange kubanga mulimba, n'akuloopa ewa Katonda. Ate nga kiba kituufu, kati eno newoga nti nze ndi mwana wa Katonda, nga ne sitaani ayimirira nti yalimbye oyo mwana eno naye yalimbye oyo wange. Kati omwana wa Katonda kyekiseera okubeera nga tetwagala nsi, nga tugiteera ddala, kubanga kyentegedde tituli mu nsi naye tetuli bansi, tuli batambuze, tuleme okubulira mu nsi. Ate bino byonna bijja okutukyamya ng'eri wayogera mu Matayo nti okukyamya n'abalonde oba kiyinzika. Kati byonna bijja kukyamya kutujja ku mulamwa era tubeere nga tukivaako. Kati ate Mukama waffe akomewo nga kitusanze tuweddemu atugudde, kubanga bwatuukira bweti nga ensi eri mu nze abandese. Kyovula nti sitaani alwana nnyo okukiteekamu ng'eno ebbanga bwerikendeera. Naye olunaku olwaleero tubeere nga twewaayo maaso ga Katonda okukireka, naye nga gaba maanyi. Katonda yasobola okussa amaanyi eri omwana w'omuntu okutensi, kubanga si kyangu. Amaaso geegomba, omubiri owulira nga gukyagala, naye ekisa kya Katonda ate weekiri. Omwoyo omutukuvu ate waali okubeera ng'akola ki? Atusobozesa okukiwangulaga timbalese mu nsi naye mugumenze empangudde. Kati waliwo oli eyatusuubiza era asobola okutuwa amaanyi agawangula, ate naye yagiyitamu yagiraba. Kati abeerawo buli sseera lwakuba ffe tetumuwa mirimu, tujja ne tusaba ne tugamba mpa ssente mpa kino, ne tweteegayirira Katonda nti naye Mukama nnyamba nneme okubulira mu nsi, kubanga bino byonna we mbikola mbuliramu. Obuliramu nadda bulungi ng'eyali wa Katonda ogenze mu geyeena. Naye tusabe ekisa kya Katonda bulijjo omwoyo waffe abeere ng'ayambazibwa amaanyi, nga tasobola kubeera ng'awambibwa bino byonna. Omanyi waliwo ekiseera omubiri bwe gutuuka nga gulinga magineti, nga buli kijja kitwala butwazi. Naye Katonda bw'aba agwambazza amaanyi n'obuyinza, byonna ebyo bitandaga butaliimu kugoberera mpewo. Kyovula bamubuuliza agamba nti byonna ebyaliwo byabaawo okuva dda, era byonna butaliimu kugoberera mpewo. Kati ne bwe twegomba nti kanyambale nga gundi kankolenga byonna butaliimu. Ate omulonde wa Katonda aba mulonde wa Katonda, akola ekyo ekisaana, takola ng'ensi. Waliwo olugero omusomero yaga nti waliwo enkoko yayalula eggi ly'empungu, naye tekyategeeza nti olw'okuba enkoko eyaludde eggi ly'empungu, empungu eno kaana ka nkoko. Kati naffe abaana ba Katonda wetu tuli wakati mu nsi, naye tekitegeeza nti tujja kukomboza byonna, tulina okuddayo ewa kitaffe yatuyita.
kati tulina okukola ebyeri kama bawomusi ate oliriza oli mu programu okuzibwa obujja nze Keris Kenneth Kakande muweereza Peripheral Mercy ne Nanteza Rose tulabye ebintu ebisika omwaka omulamba otambudde olina ne makisi ez'okoze ku sayidi ya Katonda naye kaakati ebirango biri buli wamu bayite eno bw'ova ku birango ebyo abayita ate n'emikwano gyo nagyo giyita bw'ova ku mikwano gyo nagyo giyita naawe kennyini omubiri guyita kati nga mu mbeera yonna tulina okukwata ekyawandiikibwa ekigamba nti tetulina kwagala nsi kitegeeza nti buli kintu kyonna ky'okola nga tokikoledde mu kyawandiikibwa wandyekanga ng'okoze ekyensi obanga ekintu kyonna ky'okola nga tekiriiko nti Mukama yagamba wandyekanga ng'okoze ekyensi ekisingako kyekiriwa Yesu Pawulo agamba nti nno ennaku zino mbi kubanga yagamba ebiro bino bibi ate Yesu naye agamba nti tetuli bansi wadde tuli mu nsi era naye kennyini agamba nti ensi eno mbi kakati nga kye tulina okukola kwe kusala amagezi okubeera nga twekuuma okubeera abakalabakalaba okubeera n'amagezi okumanya wa wooteekeddwa okubeera mu kiseera ekituufu nga n'ekifo kituufu nga nekyokolawo kituufu kwegamba nga ne bwe baba bakuguddeko bugwi ng'obadde tobamanyi nga we bakusanze ekifo kituufu nga nekyokolawo kituufu n'essaawa zaawo nga ntuufu naye Bayibuli egamba bw'oliyiga okwawula eby'omuwendo okubijja mbitagasa oliba nga akamwa kange mu kiseera kino nga tuteereddwa ekisaawe tuteereddwa ensi ng'ensi eri buli wamu enjogera yaayo amativi gonna galaga nsi abaana bataddeko emizannyo nga bali bakuyambadde bakoze byonna nga bya nsi naye ate agamba nti naye ate mmwe temuli bansi era bw'oliyiga okwawula eby'omuwendo okubijja mbitagasa kati ekitegeeza emyaka gyonna wadde oli mulokole naye tonnayiga kwawula ate temwagala nga nsi newankubadde ebiri mu nsi kati ekitegeeza ebintu byonna ebiri mu nsi gwe bwe bijja kubanga mulembe ogenda n'omulembe ate temwagala nga nsi newankubadde ebiri mu nsi nziza okubategeeza b'emikwano ssekukkulu etuuse ebintu eby'omu nsi byonna bimaze okutuuka ku mativi ensi emaze okutuuka ensi bannange emaze okuyingira mu kyaki abayimbi abaana bonna bayimbira mu nsi ennyimba gyonna gye bayimba ya mu nsi bannange ab'emikwano ebintu ensi emaze okuyingirawo naye ffe tugamba omubiri gwa Kristo temwagala nga nsi nasoma ekyawandiikibwa oba muyowe ekigamba nti eggwanga litabadde ensi yange eggwanga limaze okuyingirawo ensi emaze okuyingirawo ssekukkulu baleese obumuli bwonna amagezi gonna okubikkulirwa kwonna okw'omulabe kwonna kuyiiseko ku mativi buli omuntu atumya tivi naga nti ako kengenda okukola ako kenye naye bannange abasaluuni bano nabo bali ku kazibu okutta ekkanisa ya Kristo kubanga buli obuntu bwonna babumoolera omwo mu saluuni abakazi bagenda kubamoolera omwo waliwo omugole omu gwe nawulirako nti bamusibira eddagala mu saluuni kumala ebbanga tononye wano ne walwala ne baga nti ono bamusibira mu saluuni kati wuliriza abali mu saluuni baganda bafe ebintu ebyo bye mukola n'abantu mwennyininyini abatayawula n'otayawula kyokola n'otayawula kyoyambala n'otayawula kyogenda ku mutwe gwo bamalayika bagenda okujja abassekukulu okuyiwako amafuta nga tebalina bagayiwa bamalayika bassekukulu bajja ali mu kyaki bamalayika tebalina bagenda gayiwa ate nga ogakoleredde omwaka mulamba naye ogasibidde omwaka mulamba daga kakati wano ngayiwa wakangatwala kanagazayo mwaka mulamba temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi era omuntu yenna bw'ayagala ensi
okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye. Tulangira Ssekukkulu egimazeeko otya? Watandika n'okusiba okoze bulungi. Obadde otawaana n'okusiba omwaka mulambe okoze bulungi. Obadde obuulira enjiri okoze. Mwebale okuŋŋaana mwenna Abachurch of Uganda mwenna mwebale n'Abakatuliki mwenna mwebale okuŋŋaana. Naye kati tulinze enkomerero oyitawo. Kubanga bano oyingira mu kyaki bwete ne tulaba ensi yo. Nga tumanya nti ono ekyalimu. Ate omulala ajja kwebikkako mu kyaki olweggulo lumutabukire. Emaliriza ye y'olweggulo ebeera ensonga. Okumwenge gye guli mu mayumba mafiriigi gye guli. Ffe munange yaffe eddiini tenywa mwenge. Waliwo ekirokole ekitanywa mwenge. Naye wano Ssekukkulu n'ogamba nti musumba waffe tetunywa mwenge naye kanyweko lumu lwokka. Awo Yesu omutunze. Olunaku lumu Yesu malayika omukyala yaleka omwana mu kkanisa. Naawe ojja kuleka Yesu mu kkanisa olunaamala okusaba bwoti okuddayo nga munywa nga mwenda nga mubba nga mutiŋŋana nga mukola byonna naye oteekateeka otya emmalirizayo. Tuli mu kiseera bateere amasimu. Nooti 7 nooti 4. Temwagalanga nsi. 05 05. Nooti 7 nooti 4. 05 05. Nooti 3 mwenda 3. 05 05. Nooti 3 mwenda 3. 05 05. Tukubireko ogenda Christmas ogenda gimalako otya? Ogimazeeko otya omwaka guno? Myaka gyonna obadde mu kirokole ebbanga. Naye omusaze kategedda omusaze. Kubanga bw'olimbye ku lunaku lwe omusaze. Kubanga Sitaani ye mulimba eyo y'ensi. Bw'obbye ku lunaku lwe omusaze. Kubanga ye Sitaani ye mubbi. Ssekukkulu ogenda kugimalako toyinza okugimalako nga toyenze. Bw'onooyinda ku lunaku olwo omusaze. Kubanga ye Sitaani gwe mulimu gwe. Kati ekitegeeza kitaawo Sitaani bw'oweereza gwe ye munno. Ate olusooka ng'ogani Mukama ate nnyongera omwaka omupya. Ng'oli mu nsi. Naye mu biseera ebifaanana bwe biti agamba wuliza bulungi omukwano nga twolekera olunaku olukulu olw'omuwendo, olunaku olw'ekitiibwa, olunaku olw'omuwendo, olwo lwennyini lw'oguliddeko ekyo ekisikaati kye ekya siriiti ekyo kisikaati kye ekya mini n'otula mu kiraasi ng'eri musumba alaba bikulu. Oteesa otya emmaliriza yo eya kyaki eri etya? Ogenda kukikola otya? Okitegese otya? Abakyala mwambaleeko ku bisaana. Oteesa otya mukwano? Nteekateekayo emmaliriza ye y'omwaka eri etya? Abafiiriddwa kitalo mbasaaliddwako, mbalumiriddwako, mbasaasira mwenna kitalo. Tukyagenda mu maaso wakati mu kufiirwa, wakati mu nsi, engeri gy'eddukamu tukyakutte Yesu Kristo nga ye mulokozi waffe. Komerero Mukama yalinze olunaku olusembayo nti kulikayo. Tewantunze. Yuda Iskariyoti yamutunda. Tewantunze. Yuda Iskariyoti tewamwegaanyi. Petero yamwegaana. Titonneegaanyi bulanga amazima so togatundanga. Tonneegaanyi munnange tonneegaanyi. Olowooza otya? Ife omwami owaffe nze omwami owange bwe simulimba tagenda kungulira kiteeteeyi. Nina mulimba nampa ssente nengulako ekiteeteeyi. Okyambadde naye nga Kristo omutunze Bayibuli egamba nti gulanga amazima so togatundanga. Ojja kukozesa obulimba bwobwo obeere bulungi oyambale wano kungulu onyume naye mu nsi ey'omwoyo. Omukwano twekolemu omulimu tumalirize omwaka. Ennaku zisigaddeyo ntono naye nzibu. Zino ennaku zisigaddeyo ntono nzibu. Ensi tufuukidde ensi. Abantu bonna bakyamuse bavuddeyo mu kirokole gye babadde nabo bajambadde nabo bagyoleseza ku lunaku olwo nabo batambulangayo. Olowooza otya? Yesu akulinza ku nnaku olusembayo. Baga nti naawe okoze bw'oti. Naawe Peetero enkoko yali tennakookolima. N'amutunuulira nti Peetero laba bw'onneegaanyi. Kati enkoko eneba tennakookolima ku Ssekukkulu nga wamwegaanyi. Yamugambye nga kimutuukiridde. Nga wamwegaanyi dda. Oteesa otya mukwano?
olowooza otya pulaninga otya emaliriza ya ssekukkulu eno guno gwe mwaka gwa 2019 enkomerero ya gwotunda Yesu. Waliwo amagezi g'oyinza okuwa omuntu, waliwo engeri yonna gy'oyinza okuyambamu omuntu kati ng'agenda mu byokwambala n'omugamba nti nno okwambala okuweesa mukama waffe ekitiibwa kufaanana bwe kuti omuntu ng'oba oli awo abadde yategese dda okugula kasikaati ke abalage omanyi oli agenda mulimu abambala nina ekintu nakifuna mu kirowoozo nti abantu nga 92 ku 100 oba abantu 9 ku 10 tayambala nti ayambadde olugoye lwe wabula ayambala lwabali gy'alaga. Kati omuntu ng'agenda mu kyaki tagamba nti nga bwe ngenda mu maaso ga Katonda kanyambale bwe nti olugoye ye agamba kakati mukyala gundi bwandaba nga nyambadde bwe nti mwami gundi bwandaba nga nyambadde bwe nti oba Semakula bwandaba nga nyambadde nazuula nakifuna mu kirowoozo nga mulimu okwambala nga oli ayambalira bantu anti ensi ekyalimu awo ensi eba ekyalimu tefanga ekyafuga mu ye ekyakola mu ye ng'omukyala bw'anaayambala peti ayinza okubuuka era peti neerabika ayinza okubaako kyakola oba okutamya peti neerabika muli ekyambalo mwe kiri munda wabaawo ekiseera we kijja vaayo bwe kiti ate nekiddayo kati kikyalimu kati ki ekigenza okugjamu ensi eno kusaba na kusiiba okusaba kijjamu ogwo muzimu gwe tuyita ensi bweyingira ebanga amaanyi aga magineti nga buli kimu kisikibwa naye ate bw'obanga omaze okulokoka nga tewali kikusika obifula butalimu. Twagala okuwulira abaganda baffe abali eyo engeri gye mulowoozaako ku nsi eno eyingidde ekkanisa eyingidde enguudo eyingidde amativi eyingidde wonna kati ani anaagiyitako ani anaagiwona ani anaagiwangula ani anaasukkawo ani anaayiga okwawula eby'omuwendo okubijja mbitagasa. Kati ensinga bweri buli omu alina kyagenderako nga omulembe bwe guli ng'ensi bwetambula naye yita ku nooti 7 nooti 4 M05 M05 tubuulire ne nooti 3 M03 M05 ogenda kuyita otya mu Krismasi abamu bapulaninga genda mu kyalo omulala bamuyise ku mukolo omulala yategeka embaga ye ku mukolo ogwo gwennyini ku lunaku olwo lwennyini buli omu nga okutegeka kuli tukubire ku ssimu otubuulire omalako otya omwaka emaliriza y'omwaka obadde muweereza mulungi naye emaliriza y'omwaka enkomerero yo omusajja akulinza emitala yakulinza ku lunaku luli ngoze nga ensi tekuwangudde nagakulekayo mu nsi mukulikeyo mwe abavaayo mu kubonaabona okungi tukyabagumiikiriza nga tubabuulira nga twekolamu omulimu nga twetereeza nga twewabula bameka batunuulidde mu maaso g'abambadde ensi bameka bategeka ensi ngoye za kika kize mwaguze ez'omu nsi ngeri ki ezo mu pulaani zo zopulaaninga bano bwe baalaba omwana bono bwe baalaba omwana ne basinza ne basumulula ensawo bo tebagenda kwambala nsi bo bagenda kunoonya balina n'okuyiganyizibwa kunene uliza bulungi okuyiganyizibwa kuno okuliwo leero kuyigganya butuukirivu bwo bufe eyo ensi yonna ezzeeyo babirega nti waliwo ekkanisa eyazimbibwa ku lwazi waliwo mukoka n'akulukuta kati alina mukoka akulukuta ku mativi ku maki yenna oyo mukoka akulukuta bw'atyo ayagala kutta ekiri mu gwe naye Yusufu baamugamba nti ddusa omwana mudduse obulokole mudduse obutuukirivu wateeka okubeera waafika wadde mukoka agenda kulukuta buli sekukulu akulukuta naye new'omulundi guno ate asusse okusinziira bwe tulaba amativi bwe tulaba amaledi bwe tulaba amakanisa mukoka asusse atta ekitiibwa kya Katonda
atta obulungi bwa Mukama. Agobawo bamalayika ebyo byonna bye mukola bannange bigobawo bamalayika bigobawo Mwoyo Mutukuvu bigobawo Musumba Yesu wuliza nno bulungi kyokka Mukama atya Musumba yasiibye ennaku ze 3 mbu abantu Katonda ajja abakwateko okusekukkulu ate nabo bambadde ebingi ennyo ebya ssekukkulu nabyo bye bazze nabyo mu kyaki kati oli asiibye ennaku 2 Katonda akomeko ku bantu be nabano bazze n'ebintu ebingi nga talina waayita kubekomako kyekiraalo oli olabye ekiraalo kyekiraalo Yesu ng'azaalibwa mu kiraalo nga talina wagenda kuzaalibwa Yesu agenda okuzaalibwa mu kiki mu kiraalo talina wagenda kuzaalibwa bintu byonna byo bifuukuuse ne leero Yesu agenda kuzaalibwa mu kiraalo mwenna abampuliza abali emitala abali luddawa Yesu agenda kuzaalibwawa lugoye kiri weetegekise kwambala otuule mu kkanisa malayika awanuka okuva waggulungulu akusange mu lugoye olwo malayika agenda kuka ajja ku ssekukkulu akuleetera amafuta akuleetera obusobozi azaalibwe mu bulamu bwo oyambadde otya ozza otya engeri gy'ozzemu okusinkana malayika bayibuli etegeeza bamalayika bakabona abakulu engeri gye bayambalangamu weetegese otya okwambala ku mulundi guno ogenda mu kyaki weetegese otya waliwo omuyimbi omu yagaa nti maama ayambala ng'agenda mu ndongo omuyimbi omu yakiyimbako ayambala ng'agenda mu ndongo ayambala bwe bw'abaana bato olowooza otya ku mulundi guno nga tweroke tugenda kati kankikyuse nti oyambadde olugoye ogenda okusinkana malayika abo malayika naga oza okunsisinkana ddala bwoti era mbadde ngenda kwogera nti abantu abamu ajja ku kyaki kusisinkana musumba naye kitulese mu kyaki kwe kusisinkana malayika waffe ow'omwaka ogwa ssekukkulu buli ssekukkulu wabaawo bamalayika abaka bayibuli ega nti bamalayika bangi nnyo eggulu lyonna nga lijjudde bamalayika omwana agenda kuzaalibwa naga nti ekitibwa naye loba emimwa gino gy'omaze okusiiga ebintu bino ebingi binaakuganya okusinkana malayika wa ssekukkulu anaayimba bulungi onooyimba bulungi onooboneka bwotya emikono busiriti teyabikirewo oboneka bwotya emikono osinkana malayika ye malayika bw'anaakufubutula emisinde n'ogwera okutaka obupale tebuyulike oli otya engeri gy'ogenda okumusinkana kati katwogere ku nsisinkana ogenda ozeeno mwaka mulamba ogenda kusisinkana malayika ow'eggulu ogenda kumusinkana weetegese ennyambala okyusiza obumwa okyusiza obusige bwonna obutu bwonna bulengejja bide oyingidde okusinkana malayika awo akubye akafaananyi akatwatta eri Katonda tibuno gwe nagenza okusinkana wuno bwati bwafaanana okuyiga okwawula ebyomuwendo okubijja mbitagasa okuyiga okwawula ebyomuwendo okubijja mbitagasa kubanga kankubuli tugenda kumusisinkana era senga osoma endagaano enkadde bagamba nti nebagenda okusisinkana Katonda yali nsisinkano omulembe guno gugamba kyaki naye endagaano enkadde yali kusisinkana kati abalokola abagenda okusisinkana Katonda ku ssekukkulu batunire baabo bayitawo bagenda omulala ebbanga lyamaze nga talaba mukyala gundi akimanyi bulungi nti ku Krismasi ateekwa okusaba kati neyeetegeka ajja alabe yakoze kaviiri ki kugamba leero Krismasi ya leero ayambadde lugoye ki abakazi mu kyaki bonna bali mu mpaka nze ngenda okukola ezisinga nze ngenda okukola ezange tezijja kwenkana zoyo za sente tono zono za sente tetuzza kulaga misono mu kyaki ye waffe teryansinga laba bwayingira obwoyo bwebiri obwoyo bwa mitwalo 3 kwegamba bali awo mu kuvuganya buvuganya naye kusisinkana Katonda omulala akagatto ke yaguze ayagala bakalabe ajja batudde dda Krismasi y'omulundi guno nja kugenda nga bamaze okutuula kati muba akakoona nga atayagala mukawulire naye ng'era mukawulira temwagala nga nsi newankubadde ebiri mu nsi era omuntu yenna bw'ayagala ensi era kino ekigambo ky'embuli olwaleero ky'abantu batono
kubanga batono nnyo abafisseewo ku nsi bonna bamaze ensi baze kubayingira bajambadde bajimidde eri ku mimwa eri ku bisige eri ku matu eri ku mutwe eri mu nnyambala oli mu eri wonna abalenzi bonna bo bagudde eddalu tebakuba nviiri bo bamaze okugwa eddalu lyabwe kubanga omulalu yatakuba nviiri omulalu ayitibwa omulalu yatakuba ki yatakuba nviiri yaba mulalu oli mulalu yogerako eri abavubuka tulabe kubanga ennaku zino omuvubuka akuyitako nga ekiwalaata ffe tukimanyi kubeera mu mutwe wakati ennaku zino ebiwalaata abavubuka babisala eno bbali ne baleka wano enviiri soko ensi kankati eggulu lyonna ligenda okuka mu kyaki ng'abavubuka bonna bataddeko edda ensi ku mitwe nga bazisaze eddala tebazikubye bakubye biwalaata bakubyemu n'enguudo noga nti oli kabona oba oli nsi omulala nagamba nga newa pasita gundi bakola we batyo pasita gundi naye azikola ne pasita gundi azikola n'abaana ba pasita gundi bazikola tetututa pasita gundi tetututa bayimbi b'egindi tugamba gwe nti toyagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi era omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuli era omuntu yenna bw'akola ensi okwagala kwa kitaffe tebiva eri katonda ebyo biva eri sitaani kakati kirabika nti no tolokokanga ensi ekyakulimu nina ekigambo kyendowoozaako ebiro ebifaanana bwe biti kanjogere ku baana abawala omwana omuwala ayinza okwekuuma ebbanga lyonna ery'obuto bwe n'atuuka ne mu buvubuka bwe kati mu buvubuka bwe buno oba amaze senior 4 oba amaze senior 6 oba wonna eddaala lyatuuse kuba oba senior 2 senior 3 bw'atyo ng'ayina waatuuse kaakati ate nno nga mulokole nina ekigambo kye nawulira mu nsi simanyi oba kituufu naye nakiwuliranga ebiseera ebyo nga mbeera nnyo mu bantu b'ensi ng'oli agamba nti bano abalenzi ab'ensi mu nnaku bwe ziti n'ennaku ziri endala bajja nnyo mu baana bano abalokola ab'obuwala kubanga bo tebagaana kati n'enfuna ekirowoozo omuwala weekuumye ebbanga lyo lyonna nakati oli mbeerera naye nga mu sizoni ezifaanana bwe ziti omulenzi ye yateeseza mu mutima gwe kyotamanyi akuyise oba akozeyo pulaani yonna mugendeko samweya naye ng'ekigendererwa kye kutta embeerera gy'okuumidde ebbanga mu ddakiika entono bwe ziti kati ate jjukira ovudde mu kkanisa kati nga mu biro ebifaanana bwe biti nga olina kubeera mwegendereza nnyo bakuyitawa ani akuyita asaanidde okuyita osaanidde okugendayo era kyekiseera okugamba kyakugamba oba okukola ky'osuubira okukola kati nga ebiro ebifaanana bwe biti omulabe naye tatudde ng'era mu biro ebifaanana bwe biti ateze emitego mingi kati nga mu mitego egyo ensi eyingidde mu kkanisa nga kyenoonya bayibuli egamba nti sitaani tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza okuwangula buli muntu akyasigaddewo kubanga ennamba esinga obungi ewanguddwa kakati alumbye n'amaanyi ge okuwangula gwe abadde asigaddewo oli akyalimu akamozola gwe banoonya kakati oba gwe okyalimu ak'obuntu gwe banoonya kakati ensi emaze okuggwawo ye sitaani bw'ayingira ajjawo byonna eby'obwakabaka bwa katonda amalawo byonna akumalamu amagezi akumalawo okutegeera n'okola kyotandikoze ensi bw'ebadde ng'emaze okuyingira ekkanisa ya kristo abasajja abaana abato ab'ebitiibwa abaweereza ensinga emaze okubawangula okubajjako ekitiibwa kya katonda naye kakati gwe ofisseewoko kubanga kimu kyemmanyi nti bulijjo katonda afissaawo agambye nefisirizaayo akasanvu bulijjo katonda agira ki afissaawo afissaawo gwanamuweereza bonna tebazikirira mukoka bwakulukusa bwati ow'omu nsi n'atwala bangi naye ekisinga obulungi nti gwe fikawo
nkusabira okufika nkwagaliza okufitta tunagenda obunagenda okukya bwe buti nga bukedde bwe buti nga tutunula nti eriyafise kubanga yefisiriza yakasanvu eriyafise kati musima tukole tutya waliwo abantu abamanyi ekyokola essaawa eno n'asaba ku maani mukama muwanirire asobole okufika mwebagenda okufika. Family Radio kwoli Rose ebigambo ebisembayo mulamwa toyagalanga nsi omanyi Bayibuli egamba nti omuntu tasobola kuweereza abaami babiri kati nyinza okuba nga neyita mulokole ŋŋanze naye nga tewaliwo omwami nsi gwempeerezeera kati nga ninganga alina abaami babiri kati wenaabanga mbuguma nga nyokyera bajja kunsesema kati eno ensi gyenkutte kyekisingako njireke njikomerere omubiri gufe sobola okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda kubanga wenaaba ntambulidde mubiri ng'okwegomba kw'ensi wekuli nga njagadde ensi enkomerero geyeena naye waliwo Yesu we yali agenda mu yeekaalu bano abaali eno nga bayalirirawo engoye zaabwe n'ayitako naffe tuteeke ensi wansi mukama waffe ayiteko tusobole okuzuukira okutuuka gyali. Katumalize nga twagala sekukola ennoni era katumalirize nga tugamba togenda kusiriira Bayibuli n'ekitundu ndikiyisa mu muliro togenda kusiriira mu gino gyo n'emizimu gye batadde gye sekukola osiriira oggwewo togenda kusirira beera mwesigwa beera nga kubafika bwegwe tufissa kwagaliza sekukola ennungi mu linnya lya mukama waffe Yesu kwagaliza obuwanguzi nkwagaliza obutayagala nsi tukijja mu Yokaana essula y'okubyonya 15 temwagalanga nsi nankubadde biri mu nsi era mubuliza agambye nti ebyo byonna bikola netegeera nga Katonda ali kusanya omusango gw'ebyo byonna kwagaliza obuwanguzi Katonda omwaka emaliriza y'omwaka emaliriza y'olugendo lwonna lwomenyese n'olugendo lw'obukristaayo toluyiwaawo tobisuulaawo nedda malako mu linnya lya mukama waffe Yesu. Amen. Bakuume bagaliza sekukola ennungi olunaku olulungi olw'omuwendo olw'ekitiibwa Yesu azaalibwe mu bulamu bwe nga si kiraalo ekitiibwa n'ettendo obeere nga gwe wennyini gwe musajja oli gwe bagamba malayika n'amulabikirira nti ekiwedde azaaliddwa mukama akuwa omukisa mu linnya malayika we owa sekukola abeere naawe mu linnya lya Yesu mukama waffe. Amen. Sigadde ndi muwooleza Perusi mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ebadde programu okuziba obujja omuweereza Perusi ali ku noti 7724569 asobola okuyamba.